Hallelujah. Mukama Katonda yebazibwe nnyo abooluganda mbalamusizza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mujje bale gyonna gye mukola kansuubire nti buli kimu kitambula bulungi. Njagala olunaku lwaleero tusharinge ku kyempise the greatest cause of divisions in the church. The greatest cause of divisions in the church. Ekyo ekireeseewo okubeera nti ekkanisa zaffe zirimu okusika omugwa obutakwatagana bungi mu basumba ate awamu ne mu bakkiriza. Naye ng'ate Kristo Yesu ekkanisa gye yagula n'omusaayi gwe oba omusingi gwe yasima ogw'ekkanisa kwe kuba nti nno ekkanisa ebeera bumu nga teriimu njawukana. Naye ekyo ekireeseewo enjawukana mu kkanisa zaffe olunaku olwaleero mu bakkiriza ate awamu n'abo abatukulembera. Kyenjagadde olunaku olwaleero tutunuulire the greatest cause of divisions in the church. Tugenda soma Mbakulisa ekisooka essula eyokusatu okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokuna. 1 Corinthians chapter 3 from verse 1 up to verse 4. The Bible says, "And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal." So Paulo yajja mu kanisa eno y'Ekolinso omulundi ogwasooka naye abagamba nti bannyinaze nammwe baganda bange. Bwe nasooka okujja sayogera nammwe mu mwoyo, abula nayogera nammwe ng'abantu ab'omubiri. Kuba okusooka okujja bwe yajja mu kanisa eno y'Ekolinso baali ba mubiri. So abagamba nti bwe nasooka okujja najja ne njogera nammwe ng'ab'omubiri, kuba abakwogera bintu bya mwoyo by then baali tebajja sobola kubitegeera. Naye abagamba nti bwe najja okusooka najja ne njogera nammwe ng'era ab'omubiri. Era yongera n'agamba as to babies in Christ, ng'abaana abato mu Kristo Yesu. Omuntu nga yakatandika okutegeera Christ Jesus oba yakatandika okutegeera Yesu, bw'omutandikiza ku bintu eby'amaanyi ennyo tasobola kubitegeera. So abagamba najja okusooka ne njogera nammwe ng'ab'omubiri, saayogera bya mwoyo, naye nayogera nammwe ng'era abaana abato mu Kristo Yesu. Kitegeeza nti waliwo okukula. Era ayongera n'agamba ku lunyiriri olwokubiri, I fed you with milk and not with solid food, for until now you were not able to receive it, and even now you are still not able. Mukama waffe yeebazibwe. So atulaga nti bwe yajja okusooka yayogera nabo mu mubiri, kuba baali balowooza byansi, baali kano nga balowooza byansi, okwegomba okw'ensi, okwegomba okw'omubiri. So bwe yajja ayogera nabo nga mu mubiri. Naye ate bw'akomawo omulundi ogwokubiri era yabasanga bakyalowooza bya mubiri, kuba baali bakyali mu byansi nga bye bikyabatwala. Era bagamba nti until now temunnaba kusobola kukola ki? Kutegeera bya mwoyo. So yabaliisa amata omulundi ogwasooka, n'alowooza bw'anaakomawo anaabaliisa ku mmere ekaluba baveeko go ku mata. Naye agenda okudda nga bakyali ku mata, nga bakyali mu byansi, ebyensi bye bikyabafuga. Era yongera n'agamba ku lunyiriri olwokusatu, for you are still carnal, mukyali mu byansi. Yabawa amata ogwasooka nga babebi abali abaana abato abakazaalibwa mu Kristo Yesu. Naye ate agenza okukomawo omulundi ogwokubiri abasanze bakyali baana bato era nga bakyanywa mata, tebannaba kutuusa kulya mmere ekaluba. Omwana yenna ng'azaalibwa atandikira ku mmere ey'amata, kuba it can easily be digested. Ebyenda bye bisobola oba sebusaawe, the intestines of the baby can easily digest milk. Naye omwana omuto tosobola mutandikiza kulya ku miwogo, kulya bimonde bikaluba, tosobola mutandisa kumuwa posho kuba emmere eba ekaluba. Omwana omuto atandikira ku mmere egonda. Yensonga lwaki Pawulo agamba bwe yajja yayogera nabo mu mubiri ng'abaana bateera bayabawa amata nga babebi. Naye ate agenza okudda abasuubira okubeera nti nno bakuze balina levo kwe batuuse, yabasanga bakyali nga babebi nga bakyetaaga kunywa mata era kuddamu kunywesebwa mata mu kifo ky'okubaliisa ku mmere ekaluba
wano kyategeezako tegeeza nti yabasanga bakyali kano n'ayogera nabo mu ngeri eri kano nga bawa amata, naye ate agenza okudda ng'era bakyetaaga mata, tebalina levo tebakuze, bakyali baana bato. So yali abasuubira nti bwe yajja okusooka nga n'ayogera nabo mu indakano we, asuubira okujja okwogera ebintu ebiri spiritual, kubanga bajja kuba bakuzeemuko maso zaabwe, spiritual muscles zibeere nga zi-strengtheninzeemuko, nga zifunyemuko ku maanyi. Naye bwe yadda yabasanga bakyali baana bato. Olunyiriri era olwokusatu ayongera n'agamba, for where there is envy, kino kyekyali kibaleetedde okubeera nti baali bakyali nnyo kano, oba emini nga bakyali baana bato. Where there is envy, strife and divisions among you, are you not carnal and behaving like mere men? Awali obujja, ekigambo kino envy akisukako ku bujja, kuba obujja bajerase kisukako ku bujja. Envy, omuntu aba ayina obujja, takwagaliza ate nga nekyo kyayina ayagala kitwale. Kangeze bwe kuba mulimu, ayagala ove ku mulimu ogwo ate yagweddize, that is envy, ayagala akitwale. So abagamba nti awali envy eno, obujja n'obutaagaliza okwagala okutwalako munne ekintu kye, are you not behaving like a mere man? Where there is even strife, nga wakyaliwo okusika omugwa, mukyali mu kulwanagana, gundi avuma gundi, temweyisa nga bantu bano aba bulijjo. Are you not behaving like a mere man? Ekyo kyekibuuzo kye yababuuza. Ekitegeeza okusooka waaliwo entalo zino omulundi ogwasooka, era najja nayogera nabo nga tababuulira bya mwoyo. Alabika yajja ali loaded nnyo n'ebintu ebiri spiritual omulundi ogwokubiri, ng'asuubira nti kwe yasooka n'ayogera ebiri eby'omubiri, agenda kujja ayogere nabo ebintu ebiri spiritual. Luli yali ababuulira nti banne temuyomba, temukola kino, agenda okujja okubabuulira bino ebintu ebiri spiritual ng'ali loaded, yabasanga bakyali mu nnyombo. So baali tebayalaga nti no batransforminzeeko, okitegeera. Naye ayongera n'agamba nti bwe mumwanga mukyalina divisions zino, mukyalinamu enjawukana zino, mukyali kano. I'm of Paul. Olwokuna agamba, for where one says I'm of Paul and another I'm of Apollos, are you not carnal? Ono agamba ndi wa musumba gundi, ono agamba ndi wa musumba gundi. Ate nga Kristo Yesu yagula ekkanisa n'omusaayi gwe, n'atandika omusingi. Mwe mulowooza ekkanisa ya musumba gundi, ekkanisa ya musumba gundi, nze ndi wa gundi, enjiri weeyo gundi tenkwatako, nze ndi wa gundi, enjiri weeyo gundi tenkwatako. Nedda, ekkanisa ya Kristo Yesu awakyali okuyomba, awakyali enjawukana, kitegeeza tukyaba tuwa tuli kano. And my point, the greatest cause of divisions in the church is spiritual babyhood. Spiritual babyhood. Tweyisanga abaana abato mu mwoyo, so tuteekeddwa okubeera nti tukula mu mwoyo. Spiritual babyhood kyonoonye amakanisa gaffe. Tulina okubeera nti tukula okuva awo we tuli, okubeera nti nate tugenda mu maaso. Pawulo yajja n'ayogera ne bano abantu nga basuubira okubeera nti no baakula. Agenda okudda abasanga nga bwe baali. Yajja n'ayogera nabo mu ngeri eri kano, abagulira abagamba ne mwesonyiwe entalo, mwesonyiwe entalo, bwane tukole kino. Agenda okudda nga bakyali ku ekyo kya ntalo tebakivanga nako. Yajja abawa mata ng'ababebi, ate era bakyali babebi, bakyetaaga mata, tebannaba kutuuka kulya ku mmere ekaluba. So tusuubirwa okukula, era nga tuteekeddwa okukula okusobola okulaba nti n'ekkanisa zaffe zinywera. My point is spiritual babyhood is the greatest cause of divisions in the church today. Tuteekeddwa okukula. Kyobola bagundi ennyambala ye ajja mu kanisa ng'ennyambala ye tetuukiridde, si eryawe ennungi. Gundi n'avuma gundi mu kanisa
musumba gundi afumye musumba gundi mu kanisa mwennyini. Imagine mwe mukyali n'abantu ababba mu kanisa mwennyini, emizindalo bagitutte, zino microphone bazitutte, zino amplifier bazitutte n'ebintu ebirala, naye nga mu kanisa mwe muli emize bwegityo. Spiritual babyhood. Twetaaga okukula okuva ku mmere egonda tutandika okulya ku mmere ekaluba. Naawe tali kulya mmere ekaluba, ekkanisa zaffe ensonga lwaki zikyalimu okusika omugwa, zikyalimu okulwana. Bebulaniya essula ey'okutaano, Hebrews chapter 5 verse 12 agamba bw'ati, for though by this time you ought to be teachers. Mukyasuubira akaseera kano mwalibadde muli basomesa. You need someone to teach you again the first principles of the oracles of God. Tusuubiddwa akaseera kano okubeera nti kweno level we tuli nti twalibadde tulina abalala betusomesa, naye tukyetaaga okuyiga ebyasooka eby'obwakabaka bwa Katonda. Yensonga lwaki we have to differentiate between what we call spiritual maturity and a calling. Abantu abasinga tumistaking ebintu bino. Olwokuba olaba nti gundi musumba awulira ekigambo, olwo gundi musumba alina church, naye ekyanjawulo n'okuyitibwa. Ayinza okuba yayitibwa naye nga tannaba kukula mu mwoyo, ng'akyali bebi. Yensonga lwaki mulaba nti ate pastor yakoze kino, ate pastor yakoze kino nga nsobi. Naye aba akyakula. Ensobi bwe ziba zikolebwa mu kanisa kitegeeza wakyaliwo okukula, okugolola ezo ensobi. N'ezo ensobi nga zikyaliwo kitegeeza ekanisa zaffe zikyalina kye ziraakinga. That is spiritual maturity. Zetaga okula agamba wano nti for thou by this time you ought to be teachers. Mulina na kubeera basomesa, naye nga mukyalina bingi ebyokuyiga, the fundamentals, ebisookerwako eby'obwakabaka bwa Katonda. Atugamba, and you have come to need milk and not solid food. Kati twetaaga mata, si mmere ekaluba, naye nga tulina kubeera basomesa. Olaba omusumba nti akoze ensobi, kitegeeza akyayiga. Olaba omuweereza nti akoze ensobi, akyayiga. Ate tetuteekeddwa babulaminga, kubanga tulina okwawula kyenkugambye kituyita calling and spiritual maturity. Omuntu abeera ali mu buweereza naye nga agenda ayiga mpola mpola, kubanga alina okuyitibwa. Katonda yamuyita naye nga ate akyalina ebintu byajja ng'ayiga. Pawulo ono yali musajja eyalina calling okuva eri Katonda, naye Pawulo akugamba yali akyeyongera obunaye okuyiga. So oyinza okutonenya muweereza olw'okuba nti naakoze ensobi, olina kumugolola in the good way, n'omugamba nti kino kye tuteekeddwa okukola, ate si kugenda kumugeya. Kino ekituufu Bayibuli bwetyo bwetugamba, si kumubulaminga oba kumukondeminga. No, Kristo Yesu yajja okusobola si kutusalira musango, so tetuteekeddwa salira muntu yenna musango, tetumujajinga, abula okumugamba mu ngeri entuufu kiki ekiteekeddwa okubeera nga kikolebwa. So bano baali bateekeddwa okubeera, Pawulo atugamba nti muteekeddwa kubeera bayigiriza oba basomesa essaawa eno, naye mwetaaga mata ag'abaana abato. Temusobola kukwatirira bintu kati bizitowa, temusobola kukwatirira mmere ezitowa mu mbuto zammwe. By'ebigambo by'omwoyo. Asobola okubeera nga muweereza naye ng'akyakola mistakes. So twogere naye mu ngeri eri ambo, mu ngeri etali yamubulaminga oba mujajinga, abula mu ngeri emuluŋŋamya mu kikyateekeddwa okukola. Yensonga lwaki waliwo entalo mu kanisa olw'okuba pasita gundi akoze ensobi. No, tuteekeddwa okwogera naye mu ngeri etegeerekeka, mu ngeri ennungi.
ate era nga mu ngeri eweesa Kristo ekitiibwa. Ayongerako n'agamba, for everyone who partakes only milk is unskilled in the word of righteousness. Si mukugu, buli anywa amata si mukugu mu bigambo by'obutuukirivu. So abantu abamu basomesa naye nga bakyetaaga okunywesa amata, kubanga tebannaba kubeera bakugu mu bigambo eby'obutuukirivu. Kyovulaba nti ensobi zikolebwa kuba omutuukirivu aba takola nsobi. So tugenda tukula mpolampola ng'oba ozaala omwana n'atandikira mu lubuto bw'omufulumya n'atandika okubeera nti nno omuyonsa, n'atandika okwavula, n'atandika okutengerera, n'atandika okutambula. So naffe bwe tutyo bwe tuli in the spiritual world, tujja tukula mpolampola, step by step. Tosobola kulaba mwana wo nga abadde atandika okusimbula n'agwa ekigo n'ogamba ye ogwana bannaye nga tegutambula. No, okitegeera nti akyali mwana muto. So abakulembeze baffe oba abasumba baffe oba ababishops n'abalala oba abaministers bonna tubablaming ekitundu. Tuteekeddwa in fact nabablaminga, abala teekeddwa balaga kkubo ttuufu, kuba nabo bantu bakola ensobi. So wano atugambye nti they are unskilled in the words of righteousness. Mu bigambo bino eby'obutuukirivu tebannaba kubitegeera. So bajja kujja babitegeera mpolampola, naye nga naffe twetaaga okukola paati ey'okubalungambya mu kkubo ettuufu bwe bateekeddwa okutambulira. Bwe baba banenyezaako nti nkoze ensobi, yes nja kujja acceptinga ate nsobole okugigolola, kubanga mu nkyamu mwe muva engolokofu naye ng'enkyamu eyo badde ogitegedde. Bwe banajja ne bakunenya n'ogaana okukkiriza nti nonkoze ensobi, awo wajja okuva akabi. Gw'omanyi otegeera nnyo naye ng'ate okola ensobi, ekyo kikyamu. Ekyazimbisa omuweesa ku kkubo okuweebwa amagezi, buli omu alina okuweebwa amagezi. So ekirese enjawukana mu kkanisa zaffe kyekyokuba nti abantu bakyeyisa kito. Gundi ayambadde bubi ne bamubulaminga, ajja kulowooza ne bamugamba nti nogundi lwaki tokyusa ku nnyambala yo, ajja lowooza bamusalidde omusango, ajja kunyiiga agane n'okudda mu kkanisa. Olw'okuba gundi bamugambye ku nsobi ye mu kkanisa gy'akola, ajja kutambula agende. Nodda, tulina okulungamizibwa mu kkubo ettuufu. Tuteekeddwa okubeera nti tulungamizibwa mu kkubo ettuufu ng'abaana ba Katonda bwe tuteekeddwa okubeera nti tweyisa mu kkanisa. So ayongerako wano n'agamba, for he is a baby, oyo ali unskilled in the words of righteousness. Era n'ayongera n'agamba, but solid food belongs to those who are of full age, abo abakuze be batandika okulya emmere ekaluba. Mukama waffe Yesu ayagala ffenna tutuuke okulya emmere ekaluba, tuleme kubeera standard n'ozaala omwana n'abeera ku myaka 2 naye nga n'okutambula tatambula, n'abeera ku stage y'emu ng'olaba takula. Okoze kyamaanyi nnyo okulaba omuwadde emmere, omuwadde amata, omuwadde obuugi, omuwadde buli kimmere eri emuyambako, that is the food that can help him to grow. Omuwadde buli kimu that is necessary okulaba nti n'omwana waakula, naye ng'omulaba omwana akyali ku level y'emu tatambula. Ekintu ekyo tekijja kusanyusa, tekijja kusanyusa Katonda okulaba nti no tubeera ku level y'emu, nti bwe nayingira ekkanisa, bwe nakkiriza Kristo Yesu ng'omulokozi w'obulamu bwange, emyaka n'emyaka bwentyo bwendi, ayagala tubeere nga tukula. Ne bwe tubeera standard bwe tutyo tetukula, tusigaddeawo bwe tutyo, tekisanyusa Katonda. So wano agamba nti emmere ekaluba y'abo abo abakuze mu mwoyo, but solid food belongs to those who are of full age, abo abakulu. So tuteekeddwa okukula, tuleme kusigala ku level eri abaana abanywa amata. That is those who are by reason of use of their senses exercised to discern both good and evil. Abo abakuze abasobola okwawula, nga senses zaabwe zisobola okwawula nti kati kino kituufu, kino kibi, kino kiri kwagala kwa Katonda, kino tekiri kwagala kwa Katonda. Those who can discern both good and evil. Discern can mean also to differentiate or distinguish between what is good and evil.
wano kyagezaako okutugamba ng'osobola okwawula nti kino kibi kino kirungi, ng'osobola okumanya nti kati kino kyekisanyusa Katonda kino tekimusanyusa. So fena tuteekeddwa okukula okutuuka ku level eyo ey'okubeera nti no twawula nti kino kisanyusa Katonda kino tekimusanyusa. Tuteekeddwa okukula abooluganda. Bwe tusigala ku level emu kintu kibi nnyo. Tuteekeddwa okubeera nti atukula. Abwogenda n'osoma in the book of Colossians oba Abakolosaayi chapter 1 verse 28. Colossians oba Abakolosaayi essuula esooka olunyiriri olw'28 n'olw'29 agamba, Him we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. To this end I also labor, striving according to his working, which works in me mightily. Paulo ekyamubuulizanga enjiri ng'ayagala ffenna okubeera nti atupresentinga eri Katonda nga tuli perfect. Tubuulira enjiri okulaba nti nna abantu basobola okubeera perfect eri Katonda mu maaso ga Katonda, nga bali presentable mu maaso ga Katonda. So eyo growth, wabawo okukula. Omuntu omusanga nga tali perfect n'osobola omubuulira ekigambo kya Katonda n'akikozesa mu bulamu bwe n'abeera nga ali perfect and presentable eri Katonda. 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2 verse 1 and 2. Therefore, laying aside all malice and all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking, as a newborn babies desire the pure milk of the word, that you may grow hereby, if indeed you have tasted that the Lord is gracious. Nga bw'abeera yeetaaga amata okukula, naffe twetaaga amata okubeera nti no tukula, si mata kubeera nti tusigala ku level. Kitegeeza omwana omuto bw'aba atandikidde ku mata nga mata ge batuwadde, kitegeeza tuteekeddwa okubeera nti tujja tukula tetusigala ku level y'emu. We have to grow okulaba nti n'ekkanisa zaffe enjawukana zino zonna ezirimu ziggwaawo. Tulina okutuuka ku level esanyusa Katonda, that the maturity stage, okubeera nti tusobola okubeera nti twawula ekibi ate era n'okwawula ekirungi. Agambye, therefore laying aside all the malice, all the deceit and the hypocrisy, envy, all the evil speaking, ebyo n'ebikyamu ebitali bya Mwoyo Mutukuvu, byonna byonna ebikyamu, obujja, ettima, ekiruyi, obunnanfuusi, obulimba, bonna nga tusudde ebbali. N'ayongera n'agamba, as a new baby desires a pure milk, ng'omwana omuto bwe yeetaaga amata amalungi ag'ekigambo, that you may grow hereby, tusobole okubeera nga tukula, tusuule eri byonna ebyo ebibadde bitali bya butuukirivu, tusobole okubeera nti tukula nga tugenda mu maaso. Colossians chapter 1 verse 9. Colossians chapter 1 verse 9. For this reason we also, since that day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will, in all wisdom and spiritual understanding, Mukama yebazibwe, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. This is very powerful. Agamba n'olw'ensonga eno nga bwe twakiwulira, obutalekaayo kusaba
n'okwongera okusaba okujjuzibwa amagezi n'okutegeera ebintu eby'omwoyo and spiritual understanding, tusobole okutambula ng'okwagala kwa Katonda bwe kuli, tusobole okutambula nga tusanyusa Katonda. Mukama Katonda yebazibwe, nga tubala ebibala ebirungi era nga tweyongera mu kutegeera Katonda, tweyongera okumanya Katonda. Kitegeeza waliwo transformation, waliwo okukula okuva ku level eno ebadde ey'obutategeera Katonda okuva ku level ey'okutegeera kwaffe mu kumanya Katonda nga tuwaideninga obwongo bwaffe mu kumutegeera. Tuteekeddwa okukula. Bwe tunaakula tujja kulaba nga ekyaki zaffe zibikaminga strong, nga tewali kwetemaatema. Naye pasita gundi n'abuulira enjiri ng'esala pasita gundi n'atakinga gundi. Abamu batuuse ne ku accident eyagala okujja bannaabwe mu bulamu bw'ensi, abamu baguliridde bannaabwe babasibe. We have to behave like Christians, being Christ-like. Bannange tuteekeddwa okweddamu, twebeereremu ng'abaana ba Katonda abaalokoka, twebeereremu ng'abaana ba Katonda abaddizibwa obujja mu Kristo Yesu, nga twafuuka bitonde bijja. Because when you are in Christ, you become a new creation. Ddala twazibwa bujja nga tukyali mu nnyombo, mu mpalana, mutima n'ekirwi. Toyagala gundi akuŋŋanye bantu bangi, toyagala gundi abeere afune emikisa gino. Olw'okuba abooluganda tuteekeddwa okulaba nti nno tukula. Spiritual babyhood kyekintu ekyonoonedde ddala amakanisa gaffe. Tulina okuzza obujja, okutegeera kwaffe, okujjuzibwa amagezi ag'omwoyo, okujjuzibwa amagezi ag'omwoyo. N'ebino byonna bye tutambuliramu ebyensi bitulimbira bwereere. Ekkanisa ya Katonda eyimirirawo nga tujjuzibwa amagezi ag'omwoyo omutukuvu n'okutegeera. Let's grow spiritually and be led by the Spirit, and we live by the Spirit. Tujjuzibwe amagezi ag'omwoyo omutukuvu, era omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye, era tubeere mu mwoyo mutukuvu. Ekkanisa zaffe zijja kubeera nti ziyimirira ate nga zisanyusa Katonda. N'ekibi nnyo singa Kristo Yesu adde essaawa ya leero n'asanga ekkanisa nga zitemaŋŋana, nga zisikamugwa zirwanagana, tekijja kumusanyusa abooluganda, tekijja kumusanyusa. Tuteekeddwa okuteeka ebyo byonna byayogerako eri Galatiya. Galatians, kangendeyo kansembyeyo Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 from verse 16. I say then, walk in the Spirit, tutambulire mu by'omwoyo, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Owulira obujja ku mutima, ofuna akasajja olw'okuba omusumba gundi akoze bw'ati, olw'okuba sister gundi oba brother gundi afunye ekintu bwe kiti. No, kuno kwonna kufiiringa lust, the desires of the body. Agambye, and you shall not fulfill the lust of the flesh, for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Singa okwagala kube kuli Mr. Mubiri nga alwanagana ne Mr. Mwoyo, ababiri abo tebakwatagana, tebasobola kutambulira wamu. Tuteekeddwa okulaba nti tutambulira mu mwoyo mutukuvu. Ebyensi byonna byonna ebitulimba n'okwegomba kw'omubiri byonna tubisuula eri, tusobole okukula, spiritual maturity, tusobole okukula, ebyo byonna nga tubivuddeko, ekkanisa zaffe okuyimirira. Ku Lw'ekumi agamba bw'ati, but if you are led by the Spirit, you are not under the law. Amateeka gaba tegatukwatako, eyo level tuba twagibuuka dda. Ne bwe tuba nga tukyali mu bino, kuba amateeka gatuyambako ekintu kimu okubeera nti gatulaga
amateeka gatuyambako ekintu kimu okulaba okubeera nti gatulaga kiki tuteekeddwa okubeera nti it helps us to identify the sin. Gatuyambako okulaba nti no tusula ekibi kuba mu mateeka omanya nti kati kino kibi ne kino kibi, naye nga oli led by the spirit of the God amateeka gaba tegakukwatako. Era yongera n'agamba ku 19, now the works of the flesh are evident, byo bya lwatu. So oba okiraba mangu nti no ddala kino kibi, kino kyenkoze kibi. So tuteekeddwa okubeera nti tuli led by the spirit, and the only way we can please God is by the spirit, because God is also spirit. Katonda mwoyo, era n'abo abamusanyusa era bamupreasinga, abamunoonyera tumunoonyeza mu mwoyo. Tube mbikola eby'omubiri abooluganda. We have to grow spiritually. Era agamba bw'ati, now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lawlessness, adultery, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, self-ambitions, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the times past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Tewali kusekera bakabaka bakatonda nga tukyatambulira mbino. Tweyagaliza munno, tweyagaliza gundi, tuteekeddwa okubeera nti tussa kimu ng'abaana ba Katonda. Ayagala ekkanisa ye gye yagula n'omusaayi gwe, neeyeewayo ku musaalaba n'akomererwa. Ayagala ekkanisa yagisanga engeri bumu. We have to be united. We have to be as one. Tuleme kwawula mu mubiri gwa Katonda. Bw'oba ozeeyo eri poliisi ekisooka olunyiriri essula eyokusatu, bw'osoma okukirira wansi akulaga nti Pope planted and Apollos watered, but God gave the increase. Paulo yasimba, Apollos n'afukirira, Katonda n'akikuza. Bakwataganiza wamu n'abasumba baffe. Muteekeddwa okukwataganira wamu, mujjewo enjawukana zino ze mulina. Kuba muweereza, you are the co-workers. Musavinga Katonda, you are just the stewards. Muli bawanika ab'ebyama bya Katonda. You are the stewards of the secrets of God. Mulina okubeera nga mukwatagana, kubanga Paulo bwe yafukirira Paulo bwe yasimba Apollos n'afukirira, Katonda n'akikuza. Mukwataganiza wamu. Guno musingi Kristo Yesu gwe yatandika. Kati mulina okuleyingako foundation oba blocks carefully, but as one. Tewali muntu, naffe abakkiriza tuteekeddwa kugamba nti no nze ndi wa Apollos, nze ndi wa Paulo, nze ndi wa Kefasi, simanyi ndi wa pastor gundi, ndi wa musumba gundi. No, we are only one body, the corporate body of Christ Jesus. Tuteekeddwa kubeera nga tweyawulayawula, ffenna tuli wamu. Olunaku luli balitubuuza nga gwe omukkiriza, nga gwe omusumba, kubanga bwebanga foundation Christ Jesus gye yateekawo nga ayiye n'omusaayi gwe, n'ayagala ekkanisa yonna ebeere bumu, lwaki yeeyawula? Oba oli wa pastor gundi, oba oli wa pastor gundi, buli omu alina okuyitibwa kwe. So we have to present, to give what is of high quality. Si bya kuyomba kudda wano okusika mu gwakola ki, abula tubeere bumu mu Kristo Yesu. Ekireese amakanisa gaffe okubeera nti gaawukana kye kintu kye bayita spiritual babyhood. Tuteekeddwa okukyewala. Abooluganda tukule mu mwoyo, tutandike okulya emmere ekaluba. We should start to discern between what is good and what is evil. Differentiate, distinguish between what is good and what is evil. Tuteekeddwa okukula, tuve ku mmere egonda, tulye emmere ekaluba. Ne bw'onojja mu kkanisa
nga toyagala kuwabulwa, bw'obeera muweereza nga toyagala kuwabulwa, tunaakula tutya? Buli omu aliwo okuweebwa amagezi, and we give those advices basing on the word of God, si ku magezi gaffe. Saabooluganda, Mukama abampeera omukisa. Mbeebaza nnyo mwenna abawookinga ate n'abangoberera ku YouTube channel yange. Mukama Katonda abampeera omukisa. Mukama Katonda nsaba atuyambe tusobole okubeera nga tukula mu mwoyo, but we also have to do our part nga ffe abakkiriza okulaba nti Katonda bw'aba akoze ekikye, ng'omuzadde bw'oteekawo emmere n'owo omwana buli kimu ekimuyambako okukula, naye bw'agaana okukula teguba musango gwo. Katonda ng'akoze ekikye, naffe tuteekeddwa okukola ekyaffe okulaba nti nno tukula mu mwoyo, tusobole okulaba okutuuka nti nno tusobola okulya ffenna emmere ekaluba, okusobola okulaba nti nno ffenna tukula mu mwoyo. So mbaagala nnyo abooluganda, Mukama abampeera omukisa, amakyaki gaffe nago gasobole okubeera nga gagenda mu maaso nga geeyongera okusanyusa Katonda. Wa Bayibuli etugamba nti alidde okukima ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro. May God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom, shalom.